Omuganda nga bwe yalugera, z'olaga omulungi tezirwa kutuuka. N'olwekyo nnyingiddewo mu kanyomero kaffe Manya Nnyaffe Buganda. Jjukira nti twatandika ebika byaffe eby'Obuganda oba ebika by'Abaganda bye twatandika okubeera nga tutunuulirako era tutuuse ku kika kyaffe ekyokuna. Ekika ekyokuna kye twagala okubeera nga tutunuulira olunaku olwaleero, twagala tutunuulire ekika eky'Endiga. Bano nno babeera bazzukulu ba Luwemwa Lwomwa ow'Endiga. Bano nno obutaka bwabwe busangibwa Mbaale mu ssaza ery'e Mawokota. Abeddira Endiga akabbiro kaabwe Mpologoma. Ab'Endiga bano baava Bumogere ne basenga e Wannema e Ssese mu bizinga. E Busanga, e Busanga Kkoome jjajjaabwe Ssekkoba kwe yazaalira omwana we ayitibwa Bbosa Lwomwa. Ye mukulu ow'ekika eky'Endiga. Mu Mbaale mu ssaza ery'e Mawokota we wali obutaka obw'ekika kino eky'Endiga. Eno nno y'ensonga lwaki abeddira Endiga e Mbaale eno mu ssaza ery'e Mawokota we waavaako n'olugero olugamba oluwulirwa nti nno alangazze ng'eyakasibira e Mbaale. Mbaale gwe boogerako y'ow'e Mawokota anti ne bw'okasibira eyo ojja kukasanga olanga olangazze ng'eyakasibira e Mbaale oba okitegedde bulungi teweefiirayo anti abeddira Endiga tebasobola kukalya kali eyo keeyagala eh? Bakaagala olangazze ng'eyakasibira e Mbaale. Embaale babeera boogera ku Mbaale ono ow'Abendiga. Omubala gwabwe abeddira Endiga guvuga nti Nabbosa Nabbosa mpa alimuliisa endiga. Kyana kya ndiga kiwooma kikyali kito. Ogwo nno gwe mubala ogw'abeddira Endiga bazzukulu ba Lwomwa. Abeddira Endiga emirimu gyabwe ewa Kabaka oba mu Lubiri be bakuuma ekiggwa kya Kibuuka Omumbaale ekisangibwa e Mbaale mu ssaza ery'e Mawokota. Omulimu ogwokubiri be bakuuma amaato g'empingu gano wammanga okuli eryato eriyitibwa Waswa, eryato eriyitibwa Kujeemera n'eryato eddala eriyitibwa Mukwano gwa Nnyanja be bagakuuma era gy'emirimu gyabwe ewa Ssaabasajja. Abeddira Endiga balina amasiga gano wammanga. Essiga erisooka lye lya Ndalu e Mpungu mu Mawokota, Nakabaale e Mmembe mu Mawokota, Sserunkuuma e Mpami mu Mawokota, Lwanga e Mpami mu Mawokota, Ssekkoba e Busanja mu ssaza ery'e Kyaggwe, Wakikunga e Mutungo mu Kyaggwe, Namusota e Maziba mu ssaza ery'e Mawokota, Mpungu e Mweya Butambala, Nakiyenje e Bunjiri mu Busiro, Kibeevu e Ssi mu Kyaggwe, Ssemiti e Buyunga mu ssaza ery'e Mawokota, Kiguli e Sseenene mu Mawokota, Lutalo e Buyija mu ssaza Mawokota ne Ssekakon e Bussi mu ssaza ery'e Mawokota. Abeddira Endiga balina essiga erya Kaggwe e Bukangwe mu Mawokota, Ssentumbwe e Nakabiso mu ssaza ery'e Mawokota. Ekika kino kituuma amannya ag'enjawulo. Balina erinnya lye batuuma abaana abalenzi, erinnya erisinga okumanyika ennyo lye lya Bbosa, Sserunkuuma, Lumu, Kiyingi, Ssekkoba, Kalyesuubula, ogwo nno muti, Kaweesa, Luggya n'amannya amalala mangi ge batuuma. Ate abaana ab'obuwala batuumibwa erinnya okuli Nabbosa, Nakiyingi, Nakaweesa, Nalugwa, Nalumu, Nalubega, Nalunkuuma, Nakatudde ne Nakiguli ge mannya ge batuuma ag'obuwala. Ampuliriza balina amannya mangi abeddira Endiga. Nkugambye basangibwa Mbaale mu ssaza ery'e Mawokota, omukulu w'ekika ye Lwomwa. Mulowooza abo bazzukulu ba Lwomwa ab'Endiga naasobola okuba okubatangaaza ekisingako awo okuggyako nga tunoonyezza mukulu wa kika n'atulambululira obuvo n'obuddo okutuuka we bali? Sigenda kusingako awo anti n'Omuganda agamba nkole mpoomye Nalunga yagoya amayuuni. Baagaliza birungi byereere kambakwase muzzukulu wa Mugema Ssebuchu Floyd abongereyo mu pulogulaamu eŋŋanzi Kiwummulo. Mubeere bulungi. Omuti ogubala ensimbi n'ebikomo, omwana wa Nabijjano awangaale. Omuganda nga bwe yalugera, z'olaga omulungi tezirwa kutuuka. N'olwekyo nnyingiddewo mu kanyomero kaffe, manya nnyaffe Buganda. Jjukira nti twatandika ebika byaffe eby'Obuganda.